eryanyi erisukkiridde omupoliisi waffe lyali agezaako okukozesa lyava mu bikonde oli bye yamusindirira awo n'akwatibwa obusungu bw'amaanyi. I wonder where one gets guts to beat a person you kick who has not even said stupid, who has not abused you. I think there is a challenge. Basooke bakebera na mitwe wakati omuntu bw'atyo imagine nga omulimu gwa police ku protecting a life n'olesolinga omuntu kuno omukuba kukola nsi n'omulya tteke n'omukuba omutwe leeta yakusooka kutwala butabika basooke walawo oba omutwe gukola. Naseye wafeye Masaka giranywa kakyayikobwa MP nga bakyagula ne bawuza obugibo bwa president. Biwe ntugenamu obukumirwa mpaka oba ayagala oba tayagala ngambala bano bana badawa mwagala kumpa bukumi bwe bumunga bwe mwawo omugenzi abiriga mwagala kumpa bukumi bwe mumunga bwe mwawo omugenzi kirumira mwampa da security netandika okola omulimu netandikira ku Yasini Kauma. A person who studied political science at Makerere University, a person who has a master's in political science from Makerere University, from a political party to a pressure group, I haven't reached that. President Mukwogera yagambye nti alina omutego gwagenda okutega abali b'enguzi. Nze nno wennabadde nenkubenga twagala ababbi abanene bakwatibwe. Waliwo bano omusajja wattu omupoliisi yabbye emitwalo 4 oba 3 ne bamuggyako uniform ne bamuggyako omuyondo. Waliyo naye ababbi kungwa mu gavumenti baminisita bassenkulu b'ebitongole. I've never been a patriot. Ekyomukijeewo ebyaba Museveni tewali patriot wano. Abantu babba sente billion tobakwata ng'ogamba patriot olumya ggwanga. That is rubbish. Doesn't work with me. Buli muntu wano ayagala kufuna naye bino nti njagala eggwanga. Nze nga Kasirye. I'm not a patriot but I like my car. Lutino wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio zo gikwanjulira osibyeyo otya ampuliriza eyakoze olwaleero weebale. Akyakola weebale wonna wosinzira otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Peter Kibazo n'embeerawo mu studio za Radio Simba okwanjulira program Lutindo. Akawungezi k'olwaleero nnina omubaka wa Mukono Municipal Honorable Betty Bakireke Namboze. Betty buuza abantu. Basibo ne banyebu abatuuliriza mbalamusizaako nebaza Katonda omulungi w'ekisa bankumidde bangadde nenga Kibazo tampa mukisa okujjako wano. Naye kati olwaliro ndi musanyufu nnyo abali emitala w'amayanja mu Simba yo erina nnyo abantu abawuliriza ebweru wa Uganda. Mbalamusizaako mbadde ndi wano emyaka mingi giyise mbadde ngamba ka studio kano kekazuula omuntu gwe bayita Betty Namboze okwogera ku radio. Ampuliriza nina Betty. Agasekalala ndoza mwali awuliriza champitako yanchawa siyanchawa ndoza yagamba ono mujjeko engalo zange okuze bwatuusa ng'akima abalala. Ampuliriza nina Honorable Betty Namboze naye ngenda kutandikira mu kiri very personal. Ntunuulidde Betty ng'ayingira mu studio omuvubuka bw'agenza okujja asoose kuleeta ntebe navuga entebe n'agireeta nenga Namboze gwe natuulanga naye wano mugasimbagane nti kosti y'ebyobufuzi n'okweyogerera emutuusa mu level nti Namboze olina okuvuga akagaali ak'enjawulo okubeera nga Namboze mwatambulira nenga ensi wano weetambulira naye waliwo muna Kenya yawandiika erinnya ndyerabidde yagamba nti democracy okumumeza mu ggwanga n'afuuka omuti omunene era ofaanana n'omuntu eyagenda okusimba omuti gugenda nakufukirira naye n'agamba nti ekyennaku ate ye democracy bamufukirirako omusaayi si mazzi nga atugamba nti amawanga agalimu demokrasiya getwegomba galiko bannansi abaafiirwa obulamu abalemala kati nganze abayononerwa ebyabwe ababula emirimu abagenda mu buwaŋŋanguse abasasulira omuwendo ogwo ekyo kyekimpa consolation kyokka ekyo kinkubagiza kyekikubagizo naye ku leve ey'obuntu ndi munakuwavu nnyo kubanga nze lave waffe Mukono nga ndi mulamu okujja mu palamenti
sirina maanyi galwana era ndooza ne ku lunaku olwo tewandabako mu baali mu ddiiro balwana naye nemmaliriza nga gavumenti yange yali nkuumye mu kizimbe kya palamenti awaali badde wakuŋŋaanira okumanya n'obutegeevu awali ne immunity nga era ennaku ezo baali bagamba nti bagenda kutwala batuteezaako owekitiibwa honorable mu kakiiko k'empisa yeewozeeko lwaki yali ayagala okukuba chancellor w'e Makerere vice chancellor Zakenze yabasonyiwa kuba nze nali mugambye ababuuze bwe kuba musango okwagala okuba omuntu nga tetubalabangako nga bavunaana abaatukuba ffe ne batumenya oba Zaake yakola omusango munene nnyo okuboggolera Nawangwe naye ffe lwaki tetwalabayo omuntu yenna yavunaanibwa ku kyatutuusibwako newankubadde Katumba Wamala kamera gwe yakwata ng'akubira ddala Zaake ekikonde ku nsingo eky'okumutta obuso omusajja omukulu ngoyo n'asitula ekikonde kya kiro 10 n'akikuba omuvubuka era nze ne Zaake abalina permanent olaba Zaake kati ayambala engatto emu endala ateekamu kigatto kino ekinene n'abeera waggulu bw'ati bamunono okugulu amagulu ge tegakyenkana he can't balance on his legs nange namenyeka omugongo era ne gugenda kuba bwe guti lubeerera paka wendigenda Magombe ate era manyi n'obudde bwange emyaka gyange ku nsi teeka okuba gyansalikako kuba mu palamenti kati nze ntuula watuula Cecilia Ogwalu ekimutuuzaawo kuba alina emyaka 8 naye nze ekintuuzaawo kuba bamenye omugongo ekitegeeza bantwala emyaka 35 mu maaso ampuliriza kakati naye twagenda mu kooti ne tusaayo omusango naye kooti tennafuna na mukisa kutuyita naye ndooza kino kankikubuulira it is very personal kubanga gwe ntakudde numwa nnyo kibazo nga mpulidde bannaffe bano balwanyi bannaffe betukolamu emirimu naddala abo kati abawuliriza kati abali eyo omuntu n'asituka n'agamba mboozi oyo si mulwadde alimba kinuma nnyo nfuuka emotional waliwo munnamawulire omu yali mukwano gwange nnyo munange yagendeyo ku Facebook ng'atandika okuwandika namboozi ajja atulage ku baluwa z'obulwadde namunakuwalira nnyo banaye mulekeraawo okusaagira ku butemu obwatukolwako omulangira Wasajja yagamba nti bw'awulira omuntu nga asaagirira nti balance the boat awulira nga akabenje k'eryata akagwawo akaddamu nange buli muntu wasaagirira ku bulwadde ku buvuna obwantwalibwako anzizaamu obulumi buli kubanga abasawo baŋŋamba nti backbone extension ya bwongo era kakati ne bagamba namboozi nno tewalizeemu kunyiiga tewalizeemu kusanyuka nnyo byonna extremes baziŋŋaana naye ate bw'oba oli mu bulamu bw'ensi olabiraawo ng'abantu bakunyiiza n'olwekyo sebo webale kunsaasira kibazo naye kati nakkiriza this is my way of life ntambula n'entebe enjawulo entebe yange si yaba amenyeka magulu abatasobola kutambula nze Katonda yanyamba nenziramu nenyimirira eyange yaba amenyeka mugongo ng'ekintu ekisinga okunkaluubirira mu bulamu bw'ensi eno kwe kutuula ampuliriza Lutindo eyo ngenda kuvaayo Betty privately mugambye nti nina mukwano gwange olw'ensonga z'obutayagala kunakuwala nasalawo nenga nti mukwano gwange nnyo sijja mukyaza ku radio era simukyaza olw'ensonga ezo kubanga njagala mulabira mu kifaananyi mwe oli gwe mmanyi naye Betty ekyakumpisiza olwaleero nina ensonga 2 emu ya bwetegefu bwammwe nga abavuganya gavumenti ya Mwami Museveni tuli mu mwaka ogusembayo tugende mu kalulu mwenna muli mu nsiike nga nti omusajja agenda juzi nalabye gye n'omuntu ngaga nti bw'aba atulemedde wano eziwerako zigenda kubeera nsobi zaffe ffe abamusindiikiriza abalala ne bavunaana mmwe Banamboze, Lukwago,
Munyagwa n'abalala naga nti mmwe mu kifo ky'okwegatta ne bannammwe mukole omulimu mwesibye ku Besigye eyeesimbyewo emirundi ena omusajja n'amulema naga nti akozeeko olubimbi olulwe tutandike omulala ekyo kisinde ne kigenda nebayo abalala baga nti ababaka ba palamenti mwafuuka ba milcard mmwe buli ali mu palamenti kyanoonye ekikye ekiri standard nze mukono enenziza bwe mmala byakubaza bakuyita kubaza bw'otunula bw'otinoga nti ani Kyagulanyi Besigye Museveni muntu Mau ani antuusa ani alina milcard yange nga Mau bw'agiyita milcard politicians nti milcard yange eri mu kuyimirira na Kyagulanyi ng'oyimirira naye nga bakubuuza Mukama nti wayi ne omusajja oyo ngamba wange oyo talina gy'atutwala naye tie feka tutuuke nga ndi Besigye nti naye bimwoka ennaku zino n'owange akyalinawo abantu ekifaananyi ekinene beti weefumiitiriza ku kifaananyi ekinene nga kyakutwala mwami Museveni kikyali rio oba tuddeyo buli omu bwaddayo mu kisenge akkiriza agale nti guno omulimu gwe twetuma munene ku luno tetujja kuguggusa kakati abantu basaana bamanye nti gavumenti tegwa lumu nga muyembe nti nno lusobola okukeera olunaku lumu abantu ne bawulira nga gavumenti yeggunze ku ttaka ne bamanya nti nno yagudde gavumenti egwa mpola waliwo subject emu gye nasomako gye bayita gradualism era nga bagamba nti n'abakulembeze abalungi ate nabo boonooneka mpola nene gavumenti bw'ebeera nga yabannakyemalira egwa lwa accumulation of its mistakes ate n'olw'ebikolwa abo abalwanyisa effuga bbi Nelson Mandela was a failure yamala mukomera emyaka 27 era neye e South Africa waliwo abantu abagamba nti Nelson Mandela kati era kirabika kyekimu n'abaki n'abazungu balabika era mukomera gyali ali bulungi ndowooza obijjukira ebyo babyogera in fact abantu abamu kubatendewalirwa kunwana ya Nelson Mandela ye Winnie Mandela yennyini ye n'afuuka na violent ng'agamba nti bana basajja bwe tutabakumbeko ku miggo bwe tutabakoleko byamaanyi tuli bawangula so yes tutute ebbanga ddene mwami Museveni abamu kufe bukyanga tumulwanyisa kati emyaka 2 nze njijukira kibazo nali wano mu studio wano we navira nze mwena aremu ku programu yeno bwe najjanga ne twogera je nakomanga okwogera amazima nga ne mwena aremu gye bakoma okuŋŋamba nti va wano n'okumbonyaabonya paka we bantuusa mukomera so yes emyaka gibadde 2 nenkulaze Nelson Mandela ye mukomera yamalayo emyaka 27 ate tebamusiba ku lwe yasooka bali bamaze emyaka nga balwana ne banne kati giri 27 gyegatta ne kugiri gye basooka okulwana nga tebannamusiba ne banne so gyasukka n'amakumi ameka 3 kakati genda ku bantu nga Mahatma Gandhi yalwanira emyaka emeka olidde buyindi okusobola okufuna obwetwaze panga ddene ye yafa n'okufa nga tebabituuse nako in fact okufa kwa Mahatma Gandhi kwe kukuleetera okumanya lwaki abantu batwogerako abantu batandika n'okutandika ne bagamba nti Mahatma Gandhi oyo gwe mulaba Abangereza be bamukozesa kyemuva mulaba bo batutta nga ye atugamba nti ffe tetutta omuntu nti ffe tukole non-violent means abantu bano be babuulira ebigambo ebyobulimba ku Mahatma Gandhi mwe mwava omusajja omu ye ne bimugenda ku bwongo n'asanga Mahatma Gandhi n'agenda n'amunoonya n'amwokya essasi n'amutta nga abantu takyakkiriza n'akukkiriza nti Mahatma Gandhi ono alwanirira ffe Martin Luther yayogera ebigambo n'ennyenje ne zikunkumuka naye omanyi up to yesterday Obama ogenda ku bwa president bwa America kwe kutuukirira ku olutalo lwani
lwa Martin Luther nga ye yafadda ne Magombe bamuyita mutaka ngolo kye yalwanirira bwe kituuka ngenda kumalayo na kya Mukama Katonda kufa abakkiririza mu Bible. Katonda yali ajja abaana ba Isirayiri mu Misiri mu nnaku zino bapimawo waliwo kilomita 613 okubatwala e Kanani nga Katonda yennyini yakulembedde nga Musa amateeka agafuna mu ggulu. Abaana ba Isirayiri bamalawo mu ddungu emyaka 4 kilomita 600 kitinga bagamba buli lunaku oba batambulangako meters 4 gamba naye baamalawo emyaka 4 nga Katonda yennyini yabakulembedde. Ekinjogeza ebigambo ebyo bannange mutegeere nti olutalo lw'okununula eggwanga lwawukana nnyo ku lutalo lw'okukyusa obukulembeze. Olutalo luno lwe tuliko mulekeraawo okuluteeka ku by'okwesimbawo. Tulina entalo bbiri nga olumu tululwanira olutalo olunene nga lulimu entalo entono ennumba entono okulumba okugenda ogezaako okutwala obwa president nga tuyita mu kalulu olwo luba lulumba nga Museveni lwe yalumba Kabamba noga nti leero tugenze kulumba Balaxi ye Kabamba kubanga olutalo luno lulina ni violent telulina nnyera we lwawukanira na mundu enjawulo nti ffe tetugenda kugamba ku makya titugende tuyiwa omusaayi naye ng'ate ogwaffe baguyiwa eno ku side yaffe batuttira abantu bangi nnyo naye ate ffe tetukolangako strategy nti tutuule tulabe gundi we tumukuba ejjinja gwe ku ttaka ng'afudde. Kakati okugenda mu kalulu ne gwe tulwanyisa akikozesanga kakodyo era kyova olaba ku ssaawa eno we tuli Museveni tewali ssente. Gavumenti terina ssente ziteekayo kalulu era singa tubadde tukola by'amazima olwaleero gavumenti ya Uganda ebadde ejja n'ebuuza bannayuganda nti tukole tutya tewali ssente za kulonda. Naye kye baakoze okimanyi gamba tugende twewole obuwumbi 518 obuwumbi 518 era tuteekeyo okulonda. Lwaki? Nti okulonda tekuliyo. Okulonda kuno kwe tuligendamu eba window dressing nti President Museveni kutimba bbula nti amawanga g'ebweru oyogererako tibanete mutulaba ffe waffe waliyo democracy tulonda ekyo kimu. Ekyokubiri nti kumuyamba okutwawula kubanga kankubuulire mwami Kibazo kiba kya bulimba okwerimba mbu bannabyabufuzi balowooza ebintu byebimu. Tuli banjawulo. Okumanya tuli banjawulo kyekireeta abantu okutondawo FDC nga DP bagisanzewo ne UPC. Kyekireeta Honorable Bobi Wine otandikawo people power nga FDC agisanzewo ne DP ngera tebamuganye kumuwaamu bwa memba. Golowooza lwaki teyayingira mu DP ku ssaawa eno ne tuwulira ng'agamba bannanga aba DP mumpe kaadi nze nsaana. Lwaki olowooza yatandikawo kiri ekya people power? Nze natula ne Honorable Bobi Wine ngazi okundabako ewange olunaku lumu ne musaba era buli naku ngenda n'empulira abantu nga banjogerako ebintu ebitali by'amazima n'ensalirwa namugamba bwe nti omuwendo omumanyi njagala kukubuulira omuwendo ogungula era nkusaba onsuubize ne bw'otalituukiriza ne waakiri nga wansuubiza tulimanya nti oba waliwo ekigganya okutuukiriza. Nze okusituka okujja ekyaddondo okuwagira nsaba osooke kunkakasa nti akalulu k'omulundi ogujja konna k'olyetabamu ku kifo kyonna ky'olisaba oliyimiririrawo ku kaadi ya DP. Nangamba nedda Honorable sigenda kuyingira DP sikkiririza mu bibiina. Ate saagala nkulimbe sigenda kuyingira DP kuba sikkiririza mu bibiina byabufuzi. Alina n'ekirala kyeyaŋŋamba nga kyo kiri personal ekyo sijja kyogera ku lw'obulungi bw'emboozi yaffe eyo gye twalina naye nga at least ekiri jeno atuliza gwenyaga yagamba ku ssaawa eno sikkiririza mu nkola y'ebibiina. So bagenda wali ku African Honorable Bobi Wine bweyasituka okwogera n'agamba mwe babwanika mawubani sikiri ebyobufuzi byammwe bye mukola si byagala naye embeera ey'okwenunula empaliriza okutuula nammwe. So kyenjagadde okugamba kiri kimu nti from the very word you go to read different. Nganze Kibazo nze sobola kubeera wa FDC on principle.
FDC erina moto yayo egamba one Uganda one people. Bo baagala amawanga gano gonna tugeerabire tufuuke omuntu ki omu mu Uganda ekya emu ate nze nzikiriza yange egamba nti different people one Uganda. Nze njagala nnyo tusigale mu mawanga gaffe tuga preserving tuyoke tukole Uganda yaki eyawa mu unity and diversity. Kakati ekyo kikolwa kinene nnyo tulabye nnyo nakati n'engeri gye tukolamu ebyobufuzi nti ne political parties zikyakola bya bufuzi bya liberation nti abantu tebawuliddeeko na ku bintu bye bayita ideology. Nze ndi social democrat. Nze ngabo tebali ba DP ba social democrat. Anti kyegamba nti ne mu DP sali baddeyo singa tukola bya bufuzi bya ideology. Ne at least DP kyekibina ekiri okumpi ne kyenzikiririzaamu nti government ereka abantu bekolere sente naye ate waliwo ebintu government byetasobola kuleka abantu okubeera ebyobulamu ebyenjigiriza ebya security ebyentambula nti government tesaana gamba nti genda kibazo bwokola nofuna emmere erya bwoba tolina sente toliyasula enjala anze kisikiririzaamu nze naliyagadde nnyo okutuusa Uganda yaffe eno ku welfare state ng'eggwanga lifaayo nnyo okulaba nga buli muntu alina ebisookerwako. Kaakati tetufaanagana. Ekitugatta kiri eki fenna twagala gavumenti eno erikeeveeko mission kyekyo kyokka ekintu ekigatta bannabyabufuzi emmanga awo nze ekintuuza awamu nze ndi wa DP Bobi omulidde ngambye nti saagala ki bibiina Besigye agamba nti one Uganda one people. Nze ngamba one Uganda different people. Ekikyatutuuza awamu kiri eki fenna ku kyawa government ya President Museveni nala twagala eveeko naye beyond that tewali kitugatta. N'olwekyo okutufunamu omulimu ogugamba nti kati twegatte tukolere wamu si kyangu. Bannaffe abo twababuuza nze ne Lukwago nga tubagamba nti kati mwagala twegatte naye waliwo ebigambo ebyokwegatta n'amannya gaabyo waliwo gye bayita maaja kirire emmanga wali ku State House ogambe nti bannange nze mpagira omukwago gwe twegatte tujjewo DP tujjewo UPC tujjewo CP fena ebibiina biveewo tukolewo ekirala ekijjanga ab'e Kenya we bakola Jubilee bajjawo bibiina bayiwa bye bayina ate banze naleeta kiteeso nti nno kukalaza DP green ne white twongereko red ne bangoba mu kibiina ne bansuspending nomala ogenda ali no baga nti tujjewo akabonero k'enkumbi tugifuule tractor bagala kukutta abantu bagala ebibiina byabwe n'olwekyo ne wankubadde owulira abo abantu batugamba nti tugende mwegatte tewali ate ayagala kibiina kye kikola ki kukijjawo. N'olwekyo okwegatta kulimu obwo obuzibu nti naturally we are different naye ate waliwo n'ekirala ekitugaana okwegatta nti omulabe naye amanye nti bwe twegatta tujja kugatta resources wamu tumufuukire ekizibu ekinene okiraba kakati buli kimu ekisoboka kikolebwa okulaba nga batutabula ate naffe be batabula naffe mwatu tutabuka nti tulaba bino ebigambo byenjogedde wano obiwulidde byenjogedde kati waliwo abiwulidde ng'agenda kupostinga agambe nti Nambooze agambye nti gundi yakola bwati ne bwati era ekyobirabe nga bitambula ku social media ate ababiraba abamu tafaayo nti saawulidde Simba atandikirawo kuyomba kwe kugamba nti omwaka oguwedde ne tufunamu n'ekizibu ekirala ekyo mwami Kibazo nkusaba okyandalayininge abakulembeze ffe tuteekwa okukulembera naye omwaka oguwedde mu byobufuzi ebyajja ne people power byaleetawo embeera empya. Omwaka oguwedde mu byobufuzi tumazeeko nga tukulemberwa bantu anti bwe mulemererwa abakulembeze abantu nga batekinga over whatever ekyabaawo kyonna kyabaawo abantu ne bakwatamu nga tetulina galwana nabo. Omanyi Nelson Mandela yawandiika n'agamba nti bw'olaba nga abantu nga bakwata ekkubo effungo bakulembera nga mukyali mu lutalo tomalanga budde ng'olwana ng'ogendanga n'okwata obalekanga n'okwata ettuufu nti bwe batuuka eyo ne balaba nga lye bakwata lyali lyakubula bwe balikomawo ne bakusanga mulina ettuufu bagenda kukkiririzaamu. Kati waliwo ebintu ebimu abantu batudduka ne batusooka mu maaso ne balonda candidate ne bagamba
candidate waffe ye honorable Kyagulanyi Bobi Wine, at least wano mu Buganda. Simanyi mu bitundu ebirala sinnakola survey mala ne wano mu Buganda, especially mu bibuga wano mu metropolitan ne batusooka mu maaso. Kakati ate bw'omala ne batugamba nti mwegatte. Kakati ate twegatte tutya? Kubanga tosobola kutuuza abasajja ba byabufuzi n'obagamba mujja wano tuteese ku kwegatta ng'ate wasazeewo dda. Simanyi oba ntegeerekeka nti okwegatta okukalubya bw'oba wasazeewo dda. Kati abantu baatuyitako ne basalawo. Ate tetusobola kubalwanyisa kubanga ku nkomerero ya byonna eno struggle ya ffenna. Kakati baafuula okuteesa ekizibu. Olwaleero mawe ekyo kyakola okiraba kyekyalibadde ekituufu nti olwaleero twaligambye buli ayagala obwa pulezidenti aleete erinnya lye agenda atambule mu bantu. Tugende tutuule tugambe nti ye Uganda gye twagala olutalo twagala lulwana lutya nti bwe tuti Uganda gye twagala nga Museveni avuddeko twagala ebeetya nti bweti manifesto eyawamu tugikoze nti ye tikakati olw'okuba twagala olutalo kululwana bwe tuti ate tufune Uganda bweti ku manifesto eno kubana abagala obwa president aluwa gwe tuba tukwasa obuvunaanyizibwa bw'okukwata bendera ne tulyoka tulonda nye kati abantu balonda dda. In fact tebatuyita kwegatta tubeere bamazima. Abantu batuyita kuwagira Bobi Wine. Beti anti abantu ekitali ate kibi. Beti abantu bagenda kugamba nti ekyo kyoyogera baakigezesa. Ulira mu TDA babayita ne mutuula ku mmeeza. Anti TDA yalino mwe ababeesige ne mwekandagga ne mufuluma. Waliwo regret nti omusajja tetwamuwangula. Leta wano ku muntu eyali agamba nti Mbabazi gwe twagala omulete wano akole programu nga yeewaana ng'era bwavumirira Besigye. Letayo wano omuntu omu kuba ali ku maaso ku Mbabazi omugambe nti jja tukole programu ku Simba olwaleero ng'ennaku z'omwezi 28 omugambe nti tandika okuwaana kye mwali musazeewo ti opposition tugikwasa Mbabazi ajja kugamba kibazo olwaki onsiiga enziro. Twali batuufu nanti mission eyali kubanga abantu mu TDA bali basaliddewo ku bya kito ku birishalo nga bagamba Besigye wesimbyewo emirundi 3 kakati ono yatesimbangawo ono yavudde wa Museveni amanyi n'obukodyo bwe ajja busobola ate n'ekirala kye batakubuuliranga mu lwatu ono yalina ssente kakati ng'ensonga sizagamba nti omusajja ono gwe tulabyemu empeke nti ngazze mu kifo omutudde Museveni alisobola okutuukiriza endagaano eteeka mu Uganda emirembe gy'oluberera ng'ekyo tebakyogerako. Kakati era kyova olaba nti olw'okuba baagaana okutunuulira meriti ng'abamu kubo nga mwanyinaze Mao ye alina phobia ku Besigye, just phobia ye buli Besigye kyalimu akuba buki bukubi. Olw'okuba baali balondesa basalirawo ku nsonga ndala kyova olaba nti bye baasalawo tebiwangadde wadde emyaka 5 ne balaba nti omuntu teyalina mugongo teyali mugumu. Olwaleero era Museveni yalibadde yatubba akalulu naye twalirabye ennaku nnene nnyo ng'ate leader wa opposition ageze yeegase ku gavumenti eri mu buyinza. In fact opposition leero yalibadde esaanyeewo. N'olwekyo tetwejjusa ku ekyo ekyokuba nti ffe twalengerera wala nti Mbabazi si yalina okukwata bendera eyawamu. Naye kirungi bo bannayuganda ate bo batusinga era nawano kankubuulire Mawu ne bw'anaalemeramu abalala ne banajja bonna ne beesimbawo abantu bagenda kwegatta balonda omuntu waabwe bwe baagala. Kakati tulina gamba bwe tuti nti oba bannabyabufuzi bakkiriza ne babeera mu kalulu oba ne bakavaamu ekyo si kikulu naye bannayuganda bajja kulonda omuntu waabwe. Tukoze tutya mwe bannayuganda kye kibuzo kye njagala muddemu. Oyo omuntu gwe mugenda okuwa akalulu mu bungi nga luliwe mwaka wa Besigye omulundi guno mwongereyo ekyokubiri nti temujja kulonda bulonzi muddeeka mwebake mutandika omugamba nti twakuwa akalulu kaffe n'otakakuuma. Akalulu gwe yennyini akalonze gw'olina okakuuma guno omulimu tegusobola kuba gwa muntu omu. N'olwekyo mmaliriza ku nsonga eyo ndowooza ekyo nkiveeko okwegatta kw'omulundi guno kuzibuwadde lwakuba
nti bannayuganda basically baasalawo waliwo gurupu emu ate nga nnene y'abavubuka teyagala kuwuliriza kati ne bwe kiba kigasa bbo tosobola kibaguza nti ekyali bagasizza kwe kulinda FDC netuuza delegates conference neyisa ekiteeso ekigamba nti FDC ekkiriza ogenda ku single candidate ne DP nekiyisa mu delegates conference oba UPC ne DP yatambulidde olugendo UPC njiba kati bwolaba mawu byakola olugendo tetuluta in fact fete tunatambula nako wadde akatini in fact olwaleero DP esinga ne FDC okuba maaso ebyokulonda president kubanga yo erina mu FDC teriyo candidate yavuddeyo ku lwakibiina naga nti nze njija neyo DP oyo ye twamufunye dda so tojja kuvuma buvumi mawu nti obeere n'omulangira ebigambo ebyobuwemu vaamu genda totegeera ekyo tebabikola mu politics olina omutwala wali omugambe nino kakati mwami mawu tutegedde ate tetwagala ove buvi mu kalulu twagala okasigalemu ng'owagira owawamu tukusaba ojje tuwagira ono naye bwonna omala nti twasalawo dda bannabyabufuzi abo boolaba nabo ekimu ku bitukubya emigo ne bitumenya emigongo lwaki olowooza nze sikkiriza nga genda wa Museveni singa ebivumo biŋŋonza singa emigo giŋŋonza singa siwagira enaalemu naye ate gy'okoma okumukuba munnabyabufuzi gy'okoma n'omwegobako ebivumo tebijja bagonza tebigenda bagonza bagenda kuyinga bunyiizi n'olwekyo yali nsobi okuba nti no ekibinja ekimu kyalangirira president nga tetunnatuula wamu naye kati ate ye nsobi tetusobola gyesibako essaawa yeeno moving ahead nze njagala kubagamba abatuuliriza ffe bannabyabufuzi ababikola ng'omulimu tulina ebyaffe ebintu bingi oluusi ebitusiba mu kalulu n'ebitujjamu mu Amerika eyo osobola okulowooza nti abeesimbawo baba babiri Trump ne Clinton naye ogenda okusanga nga waliwo n'ebibiina ebirala abamu bajja mu kampeni za bwa pulezidenti lwa nsonga ndala nga tezifaananirako ddala nazammwe omuntu asobola okugamba nti kankozesa omukisa guno nange ntambula eggwanga njogere ku nsonga yange bagirabe kati bw'ogezanga DP nze njagala kuwa mawu kyekwaso njagala muwaayo excuse emu nti DP emyaka 5 egiwedde tebadde kalulu bw'ogigamba n'emyaka gino 5 egiddako obutaba kalulu ekibiina kiba kisaanyeewo kisobola okufuna ababaka ba parliament 10 years anti kyekyo kisobola okubeera n'ababaka nekibeera nga tekyabadde ka president naye nga wano kirinawo ababaka 10 kyegamba kyembadde ngenda okwongerako nti okujjako nga DP esobola ofuna abantu 208 buli kanyomero ka ggwanga ne tusimbayo candidate abaayo ne bawulira ku kigambo DP otherwise DP omukisa gwokka gwerina okuwulikikwako ngeri mu kalulu k'obwa president oli asobola okuyingira mu kalulu olwekyo n'agamba owaayi ekibiina kinaafiira ku mulembe gwange n'akizzayo mu kalulu lwekyo nga tagenderedde nakawangula naye ng'ekyo kyekimututteyo abalala bakandideeti ba Museveni ajja bateekamu kubanga ye ayagala agwe mu eri narrative gyemuga muganya okwegattira omusajja ajja tuwangula kakati ye alina okumakinga sure nti abalabisa nti temukoze eki temwegase kakati abawuliriza mwe balonzi nze namboze bwe mba seegase na munnange mwe mwegatte ekyo mwe mukikole ate era mubadde mukikola nze nkubulire Besigye abadde nga joint candidate all the time nze mbadde mulonda naye nga siri wa FDC okiraba nti Besigye abadde joint candidate lwakuba nti eno we batuula mu meeting bigaana naye ng'okiraba finally bannayuganda nga baba beegasa around him era mmanyi n'omulundi guno bajja kikola so obuzibu bwaffe si muntu kuwangula kalulu Museveni ne bwe yeesimbako abantu 10 mujja kuba mu candidate omu bannayuganda gwe bajja okwekwatako era muwangule naye obuzibu obutuliko kibazo si bwakwegatta obuzibu obutuliko bwakutuusa mwami Museveni n'amajeege kuseerikkiriza okulangirira eyawangudde akalulu ampuliriza nkomawo bwe nkomawo Betty njagala kumanya ekisooka nti mwenna mugenda okugenda nga mumanyi nti akalulu kano mwami Museveni agenda kabba ne mukkiriza nti agenda kukola buli kyafujjo ne mukkiriza agenda kusala amagezi muleme kwegatta ate lwaki tukasigalamu era ebyo byonna ne mubikkiriza naye ate ne babibakola ne bituukirira awo
wenjagala okumanya because Betty omanyi nti mwami Museveni are reaching out agenda kuteekayo declaration paper forms ajazi tujja kusigala nga tugenda mu bululu abasobola okukola ebikira ebyo ye tayagala na kumanya biki bibaakoze asirika naga nti abo bakole byo ebinkira naye Nambooze amanyi lwaki ye subjectinga ku process eyo neera Dutindo wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios zigikwanjulira nina Honorable Betty Bakireke Nambooze mukono municipali abali ku simu mbalaba abaweereza messages nziraba ndaba nyingi naye nalese Honorable Nambooze annyonnyole agguke lwaki tumanya nti akalubana akabate ne twetabamu ekitwetabyamu mwami Kibazo lwakwesiga mmwe kubanga tubagamba nti ono omusajja ategese okubba akalulu era twagala mukole bwe muti kakati mwe ne mutuyiwa singa ogamba nti lwaki temwatubuulirirawo lwaki temwatubuulira kyakola byonna twabibabuulira omulundi oguwedde twababulya Museveni agenda kubba akalulu ne twagala bwe tumala akalulu kaffe tweyiwe ku nguudo tukakayanire bajje mukono ne bamanya nti Nambooze y'omu kubategeka nze kye bankole wange batematema abantu basiba abantu bange bonna kubanga bamanya nti ffe mukono tumaliridde twali bakukikola Besigye n'ava gye yatoloka n'atuuka paka wakati mu Kampala abantu ne babeera ku waggulu ku kalina ne bamulingiza ne bamukubira jjambo ne bamukwata ne bamutwala ne bamugalira emmoloto enkya abantu ne bagolola empale Bakibazo ne bakeera ku mirimu gyabwe ffe oyagala tukole eki ate ffe twagamba tetugenda kukwata mundu kulwana kubanga emundu bannayuganda bagikozesezza okuleeta wana emirembe giganye Betty oba oliawo kakati nze njagala nkugamba ekintu kimu ekisooka otegedde nti ekimu ku bitutwala mu kalulu tuba twesigammwe kanguweyo ekyokulabirako nalabye emapegakawo nalaba mwanyinaze Bobi Wine ku Al Jazeera ng'akola interview ne bamubuuza nti Museveni alina obusobozi bonna okwerangirira ne bw'oba owangudde ajja kwerangirira kati gw'osuubira ki n'agamba nti nsuubira abantu bagenda kusituka balwanirire obuwanguzi bwabwe omusajja n'amugamba nti osuubira nti abantu balisituka oba n'amugamba nti asisuubira nkugambye bagenda kusituka balwanirire obuki obuwanguzi bwabwe eryo lyessuubi Bobi Wine erimutadde mu kalulu nti mwe basebo ne bannyabo bwana amala okayitamu najja n'akawangula Museveni n'agaana omulangirira ne yeerangirira mugenda kusituka mulwanirire obuwanguzi bwammwe kakati we mutuuka ku lunaku olwo ne mutakikola ate temusobola kunenya ye Betty omanyi ekyo kyekibuuzo kyange kyembuuza enfunda n'enfunda ansa nzikuzeemu nti nze nakola dogwange kyovola abantu dde na wano mu katebe k'abalema waliwo disconnect siwali nze kyesikuze wakati w'obukulembeze n'abantu kisoboka okubanga message abantu gye bawulira Nambooze gy'okkiririzaamu abantu baga nti kubanga kino nkiwa enfunda n'enfunda eriyo abagenda n'okayana nti Kibazo neera Elias Lukwago alina abantu 200 abamu akalulu e Kampala ne bamugoba mu office nabo ne basika bamukima wali ewakaliga bamukima wali ewakaliga ne bamukwata jeke ne bamuyisa ku Bulange ne bamuleeta ne bamusiba wali ku poliisi nete bayo na boda 30 zigamba nti wano temujja muyisaawo kakati ogwo musango gwa Lukwago anti nzija Nambooze ne bamusibira wali emukono nga embaka wa municipal emukono ejjudde abantu Besigye ne bamukima ekasanga ti wasula juzi Bobi Wine yavudde ewuwe Magere ne bamukwata wali egayaza nga ndoza teyatuuse na mukisaawe egayaza naye nga ye mubaka waawo abantu abo baliwo bayitirivu obungi abantu abo bayinza okubanga message gye tubawa baga nti nga ye disconnect eyo abantu baga nti mwe muli ku byammwe naffe tuli ku byaffe anti Kibazo nze ndi eno kubalwana goli eri mu bantu mbuulira lwaki bwe tubayita temujja why go bakiikiridde abo boyogerako lwaki ffe twevaamu Nambooze n'agera mu parliament ne bamukutulamu n'omugongo naye mmwe lwaki Kibazo mmwe temuvaayo eyo ansa yammwe si yange ate era tosobola kugamba mbwera osigale ng'okola ki nga
ovumirira abalwanirizi b'eddembe sikubavumirira self reflection kuddayo kwebuuza oba bano betulwanirira wano baavaawo nga byetwogera si bye baagala. Bannayuganda bazze bakyuka era essaawa ejja kutuuka batuuke ku 100 ku 100. Waliwo ebiseera we twabeera nga n'okuyimirira mu bantu n'ogamba abantu nti mumpa akalulu ndi wa DP. In fact nalaba ku bannabyabufuzi mu budde obwo baakawere okusobola okuyitamu ng'agamba nti nze wadde ndi wa DP naye nzikiririza mu nkola eriwe ya movement leero. Waliwo ekyo ekiseera nga tosobola kuyimirira wantu wonna n'oyogera kigambo ku Museveni. Ekyo ekiseera ne tukiyitako Michael Kagwa. Obulidde ba Michael Kagwa nze nalimu omanyi nti nalimu mu bantu ba Michael Kagwa aba DP mobilizers era bwe naggwamu amaanyi kwe kuddayo n'enkola ebyo bye nakola. Kakati bwe twamala awo ne tuvaawo kati ne tugenda ku wokubiri ng'abantu omukkirizisa nti wa kibiina kya byabufuzi nnyabo nga ogeneyo mu byalo ayayayayaya era nga bagamba nti mu byalo tebabaagala. Kati n'ekyo kyakola ki kyavaawo mukama wange n'ekyo kyavaawo. Kakati ne tugenda ku kyokubiri nti kati olaba abantu bayambala red wano mu kibuga ng'ensi yonna eraba abantu batuuse ne ku level eyanukula mwami Museveni ennaku ezo yatuuse n'okugjayo amagye abakube ng'agamba nti bamukubye ejjinja Arua. Saagala kugamba mbu abantu tebakyusizza wabula fera omutima ogutwongeza mu maaso ne tulwana era ne tusaba n'abantu abalala bajje batwegatteko kati abalina gaasa asinga n'owaffe kwe kumanya nti buli kyekiri kye natandikiddeko nti tetusuubira nti revolution tujja gifuna olunaku lumu. Revolution enevaamu emirembe egya namaddala mu Uganda egenda kutwala ebiseera bino. Maybe ebirungi tuli bituukako kibazo nze nga sikyali wano nzijukiranga n'onjogerako owulidde bwe mbanga sikyaliwo we tulituukira mu kaseera ako naye nga kyeŋŋamba nti gye tulaga ffe tulabayo era ebiseera by'akalulu tubikozesa olw'ensonga bbiri. Ensonga esooka tuba tubikozesa tulalinge tulabe oba abantu batuuse ku 100 ku 100 ekintu tukitwale ku olwo eryo essuubi libaawo. Naye ekirala ekyokubiri nti gy'otasobola kuba nkuŋŋaana bulijjo nga poliisi ekuyiribya mu kiseera ky'akalulu osobola okugenda n'oyogera n'abantu n'oyongera kye bayita mobilization. Ekyo nakyo tukikola. Ekirala ate nga kyekisinga obukulu omusajja ow'amaanyi nga Museveni n'akyemalira alinga omuntu alina ensawo ya sukaali nti buli wootoolako akajiiko ku sukaali akendeera. Bw'olaba nga gavumenti buli lwebba akalulu amaanyi gagyegwa nti bw'obanga akalulu olina kubba kabbe tekyenkana nga bwe baaligambye nti wabuze abamuvuganya. Era mwami Museveni owalwaleero si yoyo semwogerere gwe yeesimbako owa 9 mu emeka mu 8. N'olwekyo nze njagala kukkiriza era bannange temukkiriza abantu babamalamu maanyi nti bannange kakati bano banamboze boogera naye abantu ne batajja n'olwekyo tubiveeko. Nedda, olutalo lukyagenda mu maaso. Buli we tugenda mu kalulu ne bakatubbako omusajja n'afuga tumanya bumanya nti tetunnalumala twongedde maaso. Era nze kankubula ekibazo buli ku makya nkeera mmanyi nti gavumenti eno evaako kyova olaba sijjaako simu buli naku nsuubira nti basobola n'okunkubira ekiro mu ssaawa 8 nti jangu mu State House tumugjeeko. Yes, kuba President Museveni his weekend kankubulira amazima gennyini tewabangawo omulundi mwami Museveni we yali abadde mu kaseera ak'obunafu nga kaalimu kati eggwanga lino lyolaba ligudde ebyenfuna byagwa eyo etolowooza mbu nno ebyo ebintu bibaawo bubi naye olw'okuba nti ffe tetulina balamuzi b'amazima basobola tuuka awo Museveni n'agamba nti bannange kino nkikola lwakuba bannambooze bankoze kino. Twala ekyokulabirako ekitono batono ku ffe abayitamu ne tujjaawo 5 ku palamenti naye nga tuli 5 mwami Museveni okuyisaawo ekiteeso mu constitution yeetaaga kuleeta magye nga tuli 50 people twali 56 banywa ne bavaako nga baabo bwe batyo nga tuli abantu 50. Mwami Museveni ne kimwetaagisa kujjayo magye na mundu okujja okuyisaamu ekiteeso awo kimu. N'olwekyo nze ebyo byonna nze munnange bwe ngenda kusikowa kaadi yange mbisikowalinga nga buwanguzi era nga mmanyi nti si ffe tusoose
okulwana ne nakyemalira okumala eggwanga ebbanga eggwanvu wabula kye twagala okugamba bannayuganda nti bino byonna bye tugamba nti abeegindi bamala emyaka 27 abeegindi bamala 4 emyaka gino gisobola okukendeera singa abantu bawuliriza eddoboozi lyaffe lye tubagamba nti tewaliiwo mulundi nagumu mwami Museveni wasobola kutta wadde abantu omutwalo ogumu mu Kampala wano nti singa wavaayo olunaku lumu bannayuganda ne bakkiriza nti bamaanyi era ekyo ku mulundi guno mu kalulu ka 2021 kye neesunza okwogera kiri ekyo kyokka bantu mwe mutegeera amaanyi gammwe omuntu yekka omu gwe tulina okutya ali omu olwaleero gwe bayita okutya kasita tuneegobako okutya naddala nga mukimanyi nti eno gavumenti ne bw'onoogirwanyisanga Nambooze ejja kukuba naye ne bw'otaagirwanyise naawe ejja kukuba kakati ng'omuwala oli gwe batta Naggirinya talina we yali ayogeredde ku byabufuzi naye baamutta ku mulembe guno n'olwekyo gavumenti bw'ebeera embi oba oli mu lutalo olwana oba tolwana era obubi bwayo bujja kutuukako n'olwekyo kiba kirungi weerwaneko nze njagala kumaliriza eyo ensonga nga mbazzaamu amaanyi nti nze ndaba tetuli reeti nze ndaba olutalo lutambula bulungi temwenyooma ate muleme okukkiriza ebyo ebyokubagamba nti era n'olwaleero ajja kabba tetufaayo twagala mwami Museveni akalulu akabbe bubbi mwe mukawe gwe mulina okukawa mwami Museveni buli wabba akalulu tasigala kyekimu kisinga nnyo okugamba nti yabulwa abamuvuganya ampuliriza Lutindo ndaba abawerako abampeereza messages kamala okwacknowledginga ono abadde ayagala simu ya Honorable Nambooze bamuyita Lugemwa Jimmy ekisenyi Lugemwa Jimmy egenda ku website ya Parliament bayinako gye bakuwa ndoze yajja gikwata aganti yayina byayagala okunnyonnyola netamanyi obwono omuwa essimu ono agambye nti kibazo Honorable Nambooze amanye nti nga bw'agambye abantu babasookayo mu maaso era gwe baagala bamumanyi atawulidde nnyomba mwami kibazo mpulikiseeko ng'aganye waswa Ken agamba nti ebibiina by'obufuzi mu Africa bizimbibwa ku sensationalism ne amawanga si ndowooza naye omulimu gw'omulundi guno gwa kutwala mwami Museveni si gwa ndowooza awo wayagala mukubire Betty Bakireke naye lwaki temwagaliza Baganda kakati oyo bamugambe ki ono yani erinnya tataddeko linnya naye agambye nti lwaki temwagaliza Baganda Tinka Moses Eruwero agambye nti naye akana akalulu tugendamu kaaki nga muzeeyi yakabba dda tugendamu kubanga era omubbi bamukwatira mu bubbi ate tukagenda mu kuba omubbi tulina mukwatira mu bubbi agamba nti Nambooze ono omulala agamba nti mwogereeko n'ab'amagye batuuke nga bafaanana ab'e Sudaani bwe tuba twogedde nabo nzije wano ku lwediyo njogere waliwo ebintu ebimu n'abantu nabo batusaasire kakati nze njije wano mbagambye twatudde n'afande gundi ono agamba nti ekinakyusa Uganda kusala magezi nti n'ababaka b'opposition bonna babeere nga tebawangudde ye Gerard Weseta n'antabulirwa agamba naye omulundi lwe tusigazaayo frustration ekuleetera bagamba akyawagwa alina yeeyongera nnaku naye omanyi frustration kati bannayuganda we batuusiza alowooza n'okulowooza nti ate emukono alina ntabulirwawo kati omutima gumuga nti emukono singa ndisaba ye MP nga ne Museveni yafuga eri singa nina essanyu gwe singa amanyi constituency omuli ababaka abatali opposition omanyi bw'oba n'ekintu kizibu nnyo kitegeera nti kirungi amanye entalo mmeka ze tulwanya wenna ntabulirwa nga baagala obagoba ku ttaka kyalo kiramba bakiyita kolo ennyonnyola ye yeegamba nti abantu bwe bafunayo ddoozi y'essanyu
abanamboze ne basanyukamu abalukwago ne basanyuka abasemuju ne basanyuka abemasaka ne basanyukira Mpuuga abewa Kasiyano ne basanyuka nti obusungu bw'abantu tebuzimba kuwera. In fact fa abatona abawangula ffe tukyaleseewo essuubi kibi nnyo okubeera mu lutalo nga tolina ssuubi nga buli lutalo lwogendako bakuwangula nga bakubirayo. Fo okuwangula kwaffe kyekimu ku bintu ebiwadde essuubi nti ekintu kye twogerako kisoboka. Era njagala mugambe ekigambo kimu bajjajja olugero lwe baagera bagamba nti akyawa gwalina yeeyongera nnaku. Abasigadde ngenda kubagatta message zaabwe ezisinga ziga nti essaawa eno okweteekateeka okuyingira akalulu kufaanana kutya kubanga abasinga wano bagamba nti ebyo byonna mu byogedde naye mwami Museveni one of them was asking if the opposition does not cancel message yo Gerard Ngabweri if the opposition does not have 250 members of parliament that are going to run does not have as many district leaders that are going to run does not have councillors does not have how do you expect to overwhelm the regime fe abawagizi ne bwe tunaaba bangi nga naye abakulembeze tewali the regime shall be byoyogera ebimu byawo Godfrey ngabi ebimu abiwandiise mu Luzungu awandiika mu Luzungu ne mu Luganda ekitegeeza musajja muyigirize kati ali yalina ebisanyizo ebyesimba ku kifo ky'obwemupi naye ate bwankubira ate bemusimbyewo ku bwemupi nga tebaweze kakati mugambe ki lugonvu kati nkukole ntya mmwe mugamba muli bangi mutuwagira era kye nagambye kibazo kati mbagambe ki kibazo twagala MP ow'okwesimba nakye Kasongola nkutwale kubanga tekikwetagisa kubayo nimwagala n'anaakola ku radio anaakuyita tujja kupangisa ennyumba kati omuntu okuddeyo okungamba mwe bannamboze temulina abantu beesimbyewo wonna nze neesimbyewo mwami wange chairman wa DP ku kyalo kwensula mutabani wange yakulira abavubuka ba DP mukono mu district kyonna kye nnina nakiwaayo nze kyonna kye nnina nakiwaayo ennaku zino namenyeka omugongo sirina lugendo lwengendako nga sirina mwami wange nga nabadde mu nnyonyi neegwa abaana be wange tebasigaza maama ne taata ku lunaku lumu kakati omuntu ye ateewaddeeyo okubeera eyo nampulira nga ndi kusimba nasigala nga akyakuba essimu nti mwe temulina be musimbyewo eno yonna mu byalo gwe gy'oli Lugonvu kati kolere ki in fact mwe mukyatusibye mu bizibu bino tubadde tubasaba basebo ne banyaabo abawuliriza nze sigenda nagenda wala nnyo Lugonvu twagala obanga tuwangudde obanga tetuwangudde okusooka kwa byonna twagala okufuna candidate ku buli kifo opposition ku buli kifo kyonna ekya parliament mu Buganda wano sigenda nagenda mu Uganda yonna mu Buganda wano era twagala obabuulira nti omuntu ne bw'oba wantu tebakuzaalayo obanga tolinayo maka osobola okwesimba yo etteeka likugamba nti bw'owangula oteekayo amaka mu myezi 6 ate tebagamba nti ng'ogazimbye osobola n'opangisa kyetusooka olwaleero okwagala sina bantu kugenda kwesimbawo kuwangula naye tukyetaaga nabwetazi be bayita ba dust candidate nti okusooka tubeere nga tumanyi nti eyeriyo omuntu waffe kwe tutandikira kakati mmwe okudda kufa abeesimbawo buli mulundi nze sina bali amulukwe in fact mugamba noga nti Namboze aterekeraawo okwesimbawo oluddeewo si kye bagamba oluusi abamu Namboze lwaki tovaayo nene bukeera ku makya vaawo okaawo kibazo yeesimbewo kati kankuwa ekyokulabirako ne bukeera ku makya Seggona Namboze Muwanga Kivumbi Kasibante Moses Lukwago Mpuuga ne tutuuza wali press conference ne tugamba bannange tuzze kubabuulira tubadde abakulembeze ebbanga limala kati tetukyesimbyewo kibazo kyekidirira batwogerako ki maatulidde mu oluko naye ate bw'osigalawo nga weesimbawo ng'ate bakuba amasimu nga bagamba lwaki tovaawo n'omwana omulala najja n'alyako kwegamba baabantu baffe betukulembera babuzabuzanga kuba oluyi maaso kuba oluyi n'agamba nti ondabye ng'atakubye mu maaso kati nakulaba nti kyeŋŋamba kiri bwe kitifu abakulembeze byonna bye mwogera tubiwulira naye oluvannyuma obuvunaanyizibwa bwaffe obw'obukulembeze ne butukozesa ebituufu waliwo oli agambye nti alabye nnyo ndi mubi nnyo saagala Baganda
naye ate bw'ogenda ewa Mawu agamba nti Nambooze ekimu ku bintu bye mugobera mu DP ayagala nnyo Abaganda musosoze. Kakati ekitegeeza nti emisango gyombi sigizanga, siri musosoze ate ekirala sikyawa Abaganda. Abantu bakimanyi nti ffe abamu twagaana okubeegattako mu kuvuma Besigye n'okumucocanya, naye ekyo tekitufuula nti tetwagala Honorable Bobi Wine. Bwe muteekawo ekisaanyizo nti omuntu yekka ayagala Bobi Wine yo yavuma Besigye, ffe abamu mujja kutulemesa kubanga tuswala. Omusajja gwe twali naye mu 2016 nga tugamba yasaana, kakati mu 2017 tutandika omuvuma tumuwaayirize ne byatakolanga. Ffe tulowooza nti mu struggle mwe tuli abakulembeze be tubadde nabo abakadde tukyabeetaaga, n'abapya abaakajja tubeetaaga nnyo kubanga ate baleeta omusaayi omujja. Tekinneetaagisa kuvuma Besigye okuwagira Bobi Wine. Bombi bakulembeze bange era mbaagala. Ampuliriza abamasimu sibakutte. Honorable Nambooze ajja kubeera wano n'olwokusatu olujja. Olwokusatu olujja bw'anajja tujja kuwa omukisa. Messages ndaba nnyingi nnyo, unfortunately era nze njagala ompereze messages zange ezo. Wenajja olumu nziddemu kuba abantu abamu okwevaamu n'aweereza message anakuwala nnyo ate olusalowooza nabuuziza ekibuuzo kizibu nnyo ne bakitya n'okitya tebanzize. Njagamba Mandevu messages zino azikoppe azimpeereze nziforwarding. Neyanza nnyo neyanzege banange manyi nakomyewo kusimba eno ye radio yange yanfuula kyendi nakomyewo ku buli lwakusatu nja kubeera ngano ebbanga eryo Mukama lyanaabanga atusobozesezza. Mwebale nnyo mwebalire ddala tuwuliziganya ate ku lwokusatu. Ampuliriza tusinkane nate.